Kuno muwoza omwana, omwana ono ye mwana. Babagamba muleete abaana nga muleeta ono. Abazadde mulemye okutuula mubuulirira abaana bammwe, balowooleza mu basajja, kuzunza butako, kuzunza busolo. Omwana omuto ki kye yabadde anoonya mu bwenzi? Bannange, omwana omuto yeeno kalakita ye. Bannange, mubuulirire abaana bammwe, ekitali ekyo public ejja kubagunjula. Bakyabakuba nnyo, ate abakazi bakambuwadde ku basajja baabwe. Ekisooka, abawala mutusobedde ennaku zino, oba kulagajjala kw'abazadde. Abaana abato ab'obuwala mwekola obusolosolo. Kati omuwala ono bino byakola mu public, oyinza okuŋŋamba nti ayinza obuteegaba wa musajja mwoza tannaweza myaka 18? Lwaki yeekoza ebintu bwe biti? Bwetega abasajja, bunoonya endwadde. Kati singa yafuniddeyo siriimu? Mwe mwenna abanenya ekikolwa kino, nze oli omuwala omuto nga bamukubira mu bwenzi, bamukutte na musajja, njagala nnyo bamukube. Lwaki singa bamusiize siriimu? Tebwewummuzaako, tebuwummuza butako bwabo wansi. Singa bamusiize siriimu? Bwe muba mugamba mwana muto, lwaki takola byakyana kito? Lwaki yeetegaatega abasajja, nadda kuno ku intaneti ne yeeyambula n'akola bino? Eno kalakita ya mwana muto. Abazadde musuuliridde nnyo abaana bammwe, temubagunjula, naye public ejja kubagunjula, 'cause abantu babakoowa. Buno obuwala olulaba ku musajja nga kagwamu, toyinza katwala wa bbaawo nkya ne kataddayo. Bwe bugaba ennamba z'essimu, bwe bwetega abasajja, tebukyalina trust yonna ne bwabeera mukwano gwe. Aa, bakube, bakube. Bwe muba mwasuulawo omuzimu gwammwe ogw'okubuulirira abaana bammwe n'okugunjula abaana bammwe, public ejja kubagunjula. Kyova olaba bba akasimu bamwokya bipiira. Kati gwe bakwatira mu bwenzi nga bakuyita mwana muto, buli omu agamba oli wa 16. Lwaki tebakuba? Lwaki tebakubonereza? 'Cause guno gwali mulimu nga gw'abazadde. Mumba abaana bammwe temubabuuliridde kwagala kukola kwetega basajja, public egenda kubagunjula. N'olyoka otunuulira kuno agabbi g'abasajja nga gateze agannyo, bamukubye, babakube. Baana abato muyitiriza nnyo okunonooza endwadde mu basajja abafumbo n'abasajja abakolo. Mwaba takyalina nsonyi, oba oli omanyi bbaawo, oba oli omanyi mukazi we, muyingira buyingize mu buli bufumbo. Mwe kasita mulaba awali esente, temuliiko na ssente, oba musiyibwa wansi eyo. Abantu abatatuuza bubina bwammwe, oluwala ne luzunza olutaka, obuwala ne buzungira ku basajja ne bwonoona obufumbo bw'abantu, bajja kubakuba mmwe. Mu kifo kye butuulaawo bukole, bulowooleza mu kwetega, kweyambula. Ekyo bwanguwa okulinnya obulinnya obuliri buno buwala. Ayite eriyo abazadde musuuliridde obuvunaanyizibwa bwammwe okubuulirira abaana bammwe, naye public egenda kubagunjula. N'akalala bajja kukakuba. Buno bwetega kuno ne bweyambula engoye, bo kasita bwazuula nti bulina awaseerera, kasita bwazuula nti bulina obutako bwabwo, bajja kubakuba kasita batababuulirira. N'olaba omuzadde n'ajjayo engalabi, abadde wa 16. Ow'e16 akola ebyo ye bamusanzeewa? Bamusanze wakati. Singa yafuniddeyo siriimu? Wamma bawala mmwe mwebale, mwebale. N'olulala mukolanga bwe mutyo, buli gwe musanga nga mwana muto yeeteza akasajja, ali mu room ya musajja, mumukwate, mumusandabule, n'abalala balabireko. Gavumenti yasuula obuvunaanyizibwa bwayo, abazadde baabusuula obuvunaanyizibwa bwe. Bwe buno buwala nalaba wano akeetega fresh daddy, kali kuno nako nze kino kino. N'omulala mumukwate, mumusabule. Uganda ejja kutegeera. Bw'oba muto, concentratinga mu bitabo. Bino byakola bye byekito. Abato beeyisa bwe bati. Kano akawala kayinza obutakwetegera musajja, baakakubye kitono. They need to concentrate on books n'ebyo ebibagasa. Bwe muba mwasuula obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abasajja, ng'abazadde, abasajja n'abakazi, public ejja kubugunjula. Nkusange ku mukazi wange nkukube, nkusange ku bba wange nkukube. Bantu bangi bastrugglinze ne babba baabwe okubaako we batuuka. Abawala omulembe guno tokyamutwala wa bbaawo n'atamuwa namba ya ssimu. Muwala munna akutrustinze, akututa ewa bbaawe n'akusangayo enkeera. Nange nga sibalula ggwe, nkimanyi Uganda Poliisi mujja kumbuukira, naye njagala kubabuuza, bwe muba mmwe temukwatibwa busungu? Kakwenza baamukubirawo, So waliwo abantu abakwasa obusungu. Bwe muba omulimu gwammwe mwagusuula, abaana okuba nti beeyisanga abaana, bwe buluwega obusolo bwabwo n'obupale bwabwo n'obubina bwabwo ku buli musajja wano, ako baakakubye kitono. Twagalayo enkuba esinga eyo. Nzikiriziganya nammwe, omusajja yavaako obuzibu, naye naawe nkubuuza, gw'omanyi nti ono boyfriend wa mukwano gwange, eki ekikutwazaayo obugulu bwo? Ee, naffe tubeeremu kas no. Omuwala atalina nno yeetaaga kukuba. Nkulaze boyfriend wange. Ki ekikupaaza okugenda ewuwe nga siriiyo? Ki ekikutwalisaayo obugulu bwo? Muli bankwe nnyo, muli babi nnyo bawala mmwe. N'omanya nti boyfriend wooli omulya naye amulya, naye ng'ate mutambula bwamu. Yemmwe abawa n'abantu obutwa. Ddala oyinza otya okukukuta ne boyfriend wa munno, mukwano gwo gwe yakulaga n'akugamba n'okugamba nti ono muntu wange, tubeera na wano, gwe oli nakwana naawe n'okkiriza? Lwaki temuwe bantu butwa? Oyo omwana bamubonereza kitono, bulagajjavu bw'abazadde be. Myaka 16 ozunza mu bupale bwo na butako bwo ku buli musajja yenna, bwe weezunza ku intaneti, bwe weeyambulira buli omu, nga lwaki tebakuba ggwe? Abaana bwe baba balemye okugunjula, public ejja kubakuba. Bwetyo bwekola. Sit down with your girl child, mubagambe ekyokukola, mubalage nti bwe basobola okukozesa emikono gyabwe.